Omubaka wa Japan mu Uganda, Kazuo Minagawa, akwasizza amyuka omukulembeze w'eggwanga Honorable Edward Chiwanuka Sekandi, ebyuma ebisima ebidiba by'amazzi n'okukola enguudo ebibalirirwamu obukadde bwa dola za Amerika 5. Mu biwereddwayo mulimu ebimotoka bimajegere 3, greda, tipa, ebyuma ebisima n'ebirala bingi. Sekandi akwasiddwa ebisumuluzo era nga yasoose okuvuga mu bimotoka bino. Bwatyo ne yeebaza gavumenti ya Japan olw'omutima omulungi n'enkolagana gye balaze gavumenti ya Uganda. Kiki kino kituyambye okuleeta amazzi eri abalimi babe nga basobola okufukirira. Nolwekyo basobola okuproducinga ebintu byabwe okuva mu January okutuuka mu ki? Mu December. Uganda nova ngo reliable supplier. Sekandi asabye bekikwatako ebyuma bino babikozese bulungi okusobola okutumbula ebyenfuna mu ggwanga. Tuna tukozesa bulungi. Yoza nti tujafunamu amagoba mali. Omukolo guno gubadde Namalere Agriculture Research Center nga gwetabiddwako ne Minisita w'ebyobulimi n'obulunzi Tracy Buchanayandi. Ate omubaka wa Wakiso omukyala Rosemary Seninde yeetabye mu mwoleso gw'ebyobulimi ogutegekeddwa mu maka g'omulimi omutoto mu Fensanji Christopher Lutwama. Bamulambuza olusuku lwa bbogoyo oluweza yiika 3 n'oluvannyuma n'alambula emidaala ebibiina eby'enjawulo kw'ebyolesereza. Wano olaba luweddeko byenfumba tebisobola kuzikola. Oyina kwongera Seninde yenyamidde olw'abakyala abaweebwa ebintu mu kibiina kya Nuts ne batabifaako ate oluvannyuma ne bakyevuma nti kibi. Gwe olw'okuba tobitaddeeko maanyi okanyatumatiza nga bwe baakuwa ebintu ebibi era bali babbi bazibu. Baatuwa ebintu ebibi naye nga gwe kennyini gwe gwe kiyamba gw'olesa obuzibu. Aida Nakazi, Nesese Birungi bibakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.